Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda na Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tutudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu. Nedda. Ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuule ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa nze Namuzinda. Tubaaniriza eri omwaka 2025 abaagalwa emyoyo. Omwaka guno gwe mwaka ogw'amayembe era nga gubayamba okusobola okubeera nga musemberera bumu wamu n'obujjajja bwammwe mu bw'amayembe era ne kibayamba okusobola okubeera nga mwebonga mu maanyi ag'obw'amayembe gammwe amatukuvu agabatuddemu mu katiba kammwe ag'omu akatiba kammwe ak'omunda akamanyikiddwa nga inner human angelic temperate. Abagalwa, mu kitundutundu ky'omwaka ogwaggwa mwakola amakungula ag'amaanyi mu ntegeera. Kino kyabaleetera okubeera nga mweggyamu ebikadde ne kibayamba okusobola okubeera nga mulinnya amadaala aga waggulu ne mulinnya ku mutendera ogwayita entegeera ey'amayembe gammwe amatukuvu oba ekimanyikiddwa nga angelic consciousness mu Lunyanyembe. Abaagalwa, kino kirungi nnyo era nga magezi malungi nnyo ago agajaguzibwa mu kwagala, mu butonzi ne mu bulungi. Kitegera abaagalwa, kino kye tuyita oluyimba olw'amayembe agatudde mu mitima gyammwe oba oluyimba lw'omutima gwammwe mu bw'amayembe gammwe amatukuvu. 2025 gugenda kubeera omwaka ogw'amayengo ag'essanyu n'ebyamagero. Nga bwe tuzze tubagamba, oluyimba luno olw'omu mutima mayengo ago agawanirirwa okuviira ddala mu mutima gwammwe ogw'akakulenge kammwe aka waggulu, ako akatudde waggulu w'emmeeme yammwe oba gye muyita thalamus gland, akali waggulu w'omutima gwammwe. Abaagalwa, muno mwe mutudde obufundikwa obw'ekitangaala obwo obutudde mu langi ey'ekipaapaali, eya bbululu n'eya zaabu, era nga mulimu n'amayengo ag'ebivuga ago agatuddemu obufundikwa obwa amayembe gammwe amatukuvu. Era muno nga mwe mutudde n'obufundikwa eby'obulooto ebyo ebireeta amayengo ag'ekitangaala okubeera nga gatinta mu lugendo lwammwe. Kino kye kireeta ebyamagero okubeera nga biwangibwa mu bulamu bwammwe. Amayengo gano okuviira ddala mu butonzi oba kye muyita aerial hymns gawanga era gatonda sseŋŋendo na ttimba omuggya ne gakyusa ebikadde era ne gateekako amayengo agakula era amalungi mu butonzi. Buli w'owanirira amayengo gano mu mutima gwo ne mu kikula kyo, ofuuka omuwaatwa oguleeta ebiggya eri sseŋŋendo na ttimba yonna gy'oba olaga. Era amayengo gano ne gateekebwako. Abaagalwa, yemmwe mugenda okubeera enkyukakyuka. Yemmwe mugenda okubeera okuzaalibwa obuggya. Yemmwe mugenda okubeera embuyaga ereeta ebimuli okutinta eri ensi yammwe. Nga we musenvula mu luyimba luno olw'amayengo g'emitima gyammwe, emitima gyammwe gikoowoola abalala abo abatudde mu mayengo ge gamu ne batonda era ne bajaguza mu ssanyu. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mugattaganya n'okutereeza amayembe gammwe ag'ekika oba kye muyita angelic family. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga muteekako oluyimba oluggya olw'omwoyo oba olw'obulongo bwammwe obw'omulimu gwammwe ogw'obuwangiro bwa Sseŋŋendo na Ttimba omuggya. Abaagalwa, Galaxy oba ekibiina kye mutuddemu n'obwakiwanuka mwe mutudde bubayamba okusobola okubeera nga mukyusa n'okuteekebwako ekitangaala eky'obufundikwa buno obuggya naddala nga mutandika omwaka guno 2025. Abaagalwa, bino bye bikomo ebyo ebitudde mu kitangaala ekya kipaapaalipaapaali ekyo ekiviira ddala mu butuukirivu bw'amayembe gammwe ag'ekika. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mwezza ne muwuliriza ekikula kyammwe ekyannamaddala, ne mugattaganya wamu n'amaanyi gammwe ag'amayembe gammwe amatukuvu, era ne kibayamba okusobola okubeera nga mutonda ebyamagero mu lufungo olwo olubatwala mu kitangaala. Abaagalwa, mumanye nti muli kitundutundu ku mayengo gano ag'obwamayembe gammwe nga muzzaawo obumu mu mayembe gammwe ag'omwoyo agabatuddemu. Era mumanye nti akaseera ako katuukiridde okusobola okubeera nga muzzaawo enkolagana eyo erabisibwe eri Ssengendo Nattimba omuggya. Kitegera abagalwa, mu ngeri eno wajja kubeerawo emyoyo egijja okusisinkana, kubanga okwagala kwabwe okw'obwasseemyayiro bwabwe kujja bayamba okuyita mu biro n'ebbanga bawambaatire amayengo gano ag'obwamayembe gaabwe. Kino kibayamba okusobola okubeera nga muddawo obuggya, kubanga beetaaga okuwanirira amaanyi gano ag'okwagala n'obutonzi mu nda yaabwe obumu okusobola okubeera nga buddizibwawo mu bika byammwe. Mukitegera? Nga mukozesa amaanyi ago nga musenvula mu mwaka guno omuggya, emitima gyammwe gisigale mu busirifu, mufune obwetengeredde mu ddembe n'okwagala, nga musenvula mu lufungo olw'olubatwala mu makyusa gammwe n'okutonda kwammwe. Ekkubo lyammwe erituddemu omutima omutukuvu, nga muganda wammwe Yesu we yabasomesa ne muganda wammwe Mariya Mangadalena we yabasomesa, musigale mu buwangiro obwo. Obwo bweyongera okubeera nga bubaleetera amayengo aga galaxy mwe mutudde n'obwamayembe gammwe, nga gaviira ddala mu kitangaala ekyabulamu ekya zaabu, nga gadda mu kikomo ekyo eky'amayengo ag'ekipaapaali agatudde mu ntegeera ey'amayembe gammwe amatukuvu. Kitegeera abaagalwa? Obwannaalongo obutukuvu n'obwa ssaalongo obutukuvu ge makubo agabayamba oba kye kikompe ekyo eky'amaanyi ekitudde mu mitima gyammwe, ekitudde mu bulamu bwammwe. Mumanye nti muli kwagala, era mwerangirireko nti ndi kwagala, ndi ddembe, ndi maanyi aga zaabu n'ag'ekikomo ag'okwagala okutuukiridde, ndi kitangaala eky'ensi ekiyakaayakana okuyita mu nze. Sengendo Nattimba azuukusibwe okuyita mu nze. Ndi kwagala okwo okuyakaayakana eri buli kintu kyonna. Ndi kimuli eky'eggulu ku nsi, era ndi mmunyeenye eyajja okusobola okubeera ng'eyaka. Mubeere era tubaagaliza omwaka omuggya emyoyo emitukuvu emwagalwa. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.